wewaawo. Manya bamwiyana neneyisa ze. Manya obubaka obulimu bamwiyana omanye kyono bamwiyana ya manja oba bamwiyana ya nkuba omweso. Bamwiyana yaani? Bamwiyana musambwa ogutudde mu kitundu eky'Obuganda n'Obunyoro. Nga mu kitundu eky'Obuganda ayitibwa bamwiyana, mu kitundu eky'Obucweza ayitibwa Katabaazi. Kyokka ate mulimu abantu abamu abatamanyi kutaputa bintu ate Katabaazi ne bamuyita ejjembe. Kituufu amaanyi ga bamwiyana asobola okukola ng'ejjembe abamu gye baalobera. Ekyo kituufu abamuyita Katabaazi nga ejjembe baliyita Katabaazi. Oyinza okugamba nti batuufu kuba bamwiyana kyefuula. Amaanyi g'alina era asobola okukola ng'ejjembe kuba bamwiyana tali mwana ddogo. Bamwiyana mulangira ate yeesuula eddalu. Mu buli angu kati sirooza nti waliwo ekintu ekisobola omulema. Kale mu Bucweza ayitibwa Katabaazi, mu kitundutundu eky'Obuganda ayitibwa Bamwiyana. Akati Bamwiyana ono atuloosa ebintu bingi. Bamwiyana atuloosa baserebu, abamu ku baserebu b'omanyi obanga abayimbi oba abatali bayimbi, abasiba madredi, abasiba empale balansi, abantu abatera okukwata obucupa bwa walagi, abantu abatava ku beti mu betingi. Bamwiyana abatuloosa, Bamwiyana atuloosa abalalu. Ate mbuliwo Bamwiyana asobola okusanza ennyo abalalu, tugambe oli ku mulimu gw'omulalu n'ajjawo n'abanga yeekozaakoza n'omuwa ssente n'agenda, oba oli ku bintu ebirala era n'osanga omulalu n'abanga akusaba ssente, bwe bityo Bamwiyana baakubanja. Era omulalu gw'ajjanga mu bulamu bwo, omulalu tomugobanga, omulalu kwata ky'olina kimuwe. Naye obanga ku mirimu nga tolinaamu ssente naye nga ngatto ze ziriwo zikwate ngozimuwe kubanga awo oba okoze amagoba. Okitegedde? Bamwiyana atukozesa ebintu bingi. Bamwiyana osobola okusiba balansi wekka nga abantu bakulaba buyambala, tonyirira amabino gatwalira bweru naye nga bbaamu yaakuluma. Omuntu aliko Bamwiyana aba mugezigezi nnyo, omuntu aliko Bamwiyana aba tayagala kukola, omuntu aliko Bamwiyana aba munafu kubanga Bamwiyana mulangira ali ebiwedde ye mukutuzi wa ddiiru takola. Okitegedde? Ebirooto ebimu otyo. Bamwiyana atudde mu lubiri lwa Ssekabaka Kalema ensangi ewa kifo ekyo bakiyita mu Lunnya, era ng'olwaleero kituddemu omulangira wa Lugembe. Ekifo ekyo Bamwiyana w'asinziira mu kitundutundu ekisooka, kyokka Bamwiyana alina ekitundutundu ekyokubiri nga kye bayita ekasengejje ewa jjajjaawe era ng'ayitibwa Bifuulanye Mugogo. Bamwiyana twamusomesako emabega eri, bye twamusomesa ebingi ennyo tetujja kubiddamu, munaatusonyiwa abazze bayita mu odiyo omuwawa. Tetujja nnyo kumuddamu naye nga Bamwiyana mubufunze. Mbabuliddeko katono kuba waliwo odiyo gye twasomesa ku Bamwiyana nga eri full package. Mulangira wa Lugembe yatudde wa Bamwiyana ensangi zino oba olwaleero. N'olwekyo yatwala emirimu gyayo, yamala ebyayo ewa Bamwiyana ekatereke. Bayitayo mu Lunnya era ng'eddagala likomera lya Buganda era nga lyalinga litwalibwa Ssekabaka Kalema. Bamwiyana yaliwo ebiseera ebyali muntu wabula yeeyubula mu malayika embereberi eyamuwa obuyinza. Nga bw'olya nti waliwo kibuka omumbaale nga muntu era yawasa n'okuwasa. Kati ne Bamwiyana oyo ow'omwaliriro ogwo mirembe gy'aba Ssekabaka abaaliwo wa Ssekabaka Kalema, Bamwiyana yaliwo nga muntu naye nga Bamwiyana beewuunya enkola ze n'amagezi ge yalina, kumbe yalina amaanyi g'olubereberye ag'abalayika agaali gamufugiddwako bufugibwa. Bamwiyana yattibwa buttibwa, Bamwiyana balangira be bamukolera olukwesikwesi ne bamutta nga balimbye Kabaka nti ayagala mukyala we, n'alagira bamutte kubanga okisooka baali tebamwagala olw'okubanga yali muganzi nnyo eri Kabaka olw'amagezi ge yalina n'enkola gye yakolangamu ebintu bye. Kale ebintu byonna twabisomesa titugenda biddamu, naye nga bwanaabaawo ababiraaki nga batalaba ODA ku YouTube tusobola okuddamu ne tulambika ensonga ya Bamwiyana ow'olubereberye ne Bamwiyana ow'okubiri. Bamwiyana y'ani era Bamwiyana kiki era lwaki Bamwiyana yeekiise nnyo abantu mu lubaale? Bamwiyana akuba naye enkuba ya lubaale enyuma, era enkuba ya lubaale enkuba ya Bamwiyana enyuma nnyo ate abasinga bakitwala nti kyekituufu, naye enkuba ya Bamwiyana esobola okukozesa lubaale paka bukadde nga lubaale tateredde. Bamwiyana gwe musambo ogukuba nga gukuwa ssente, gwe musambo ogukuba nga gukuwaana, kumbe ogenda kufa bubi, ogenda kufa bumbula n'okukusiba wajja kusiba olw'amabanja ye Bamwiyana. Bamwiyana gwe musambwa ogujja mu kusaaga ne guba nga gukubanja ate enkya ne gukutemera ddiiru n'ofuna ssente ate ssente n'oziwaamu omuwala
zona nezigwawo bamwana gwe musambo gusaba ati nsaba kukufuliza dilu nogenda nofuna akakadde kalamba encha nofuna tsunami akakaddako nokali yake emitwalo esatu just zokka nini bazitwala magezi kati bamwana bwatyo atambulira kukubuza abuza paka wolifa ero bero inakuwa mugezi nnyo kusanga abantu abamanyire bakusomesa bamwana yani bamwana ayagalachi bamwana omwachi okupa mu kitundu ekyobuyayi bamwana bangi babuzaabuza n'abasawo bennyini n'omusanga nga alamulira mu kutiya atulira mu kutiya ekyota kumacya kasasiro akyanywe enguuli ng'ajje katankira nenga musawo akoledde emyaka 25 kyokka bw'asamirira ebbanga eddene embuga etuuka n'ejjamu katemba nga mungi n'ejjanga mu bulugu omusawo n'atuuka n'asoberwa bamwana gwe musambo ogukuba ng'okola ngero laba byokola gy'ebiringa nago gukuwagira nenga kikuwagira kifu era nga kikyamu bamwana gwe musambwa ogubba ebigezo kubanga bamwana ye muteresi w'ebyama ebikulu mu lubaale bamwana gwe musambo ogukubira ku bigezo bamwana bawe atandise kulegejja abanga mulalu abanga mutamivu bw'atandika ng'okulegejja bamwana onawo musanga ku mutene kubanga muto omuwanga amatuno omuwuliriza mu bintu kubi byayinza okujegera mubaamu ebintu bitaano nga bituufu atali wabamwana kutu ali batamanyi byakola atali manya bamwiyana atali muliriza bamwiyana atali wabudde bamwiyana ali batamanyi kyakola era alibeera tali wangula bamwiyana onawo musangiraga ku mutene kubanga gwa mwana muto babukyalo babukyo bamulalu naye nga aliko bamwiyana omuwanga amatu ku bigambo kubi kubako ebigambo bitaano nga mweso gwa munda kubanga bamwiyana ebyama bya buli muntu yenna yabirina era yabitereka era ye muteresi w'ebyama bya Kabaka ebyekyama oba ebiwandiiko oba fayiro za lubaali bamwiyana yaziina era buli kika bamwiyana amanyi kikikwatako bamwiyana mugezi nnyo tusobola musinga magezi bamwiyana bakuteekako amagezi ofa buyaayi ofa bulimba ofa bubbi ofa oli munkuseere kyokka nga bamwiyana ssente z'olunaku olumu azikuwa asobola okuwa obukadde obutaano n'olyako emitwalo abiri asobola okuwa akakadde n'olyako emitwalo esatu zonna ng'azitwala mu ngeri etali yakukulumya etali yakukuba tekigaana kusanga muwala n'omuwala omulala n'osika nga sente zino osaasaanyiza zivuddewo ng'osigazizaako omutwalo gumu n'olwekyo bamwiyana aloosa abalalu mu kirooto bamwiyana akuloosa basereebu nga ba Bobi Wine nga basereebu ab'enjawulo abakola obuviiri abasiba obuviiri ku bonna b'olabo babayimbi babaki bamama bannakayaga bannakalalu babaloosa abayimbi nga ba Spice Diana bamorini n'antume abantu ab'enjawulo okitegedde basereebu sereebu abo baloosebwa nnyo emisago egy'emikyala bannakayaga bannakalalu bannampyaguli bannanseko kitegedde kitongole ky'abamwiyana eky'ababanda bamwiyana mubanda bamwiyana mujowaje okitegedde mujowaje bamwiyana mulalu agabanga mulalu bamwiyana kyagaba tasaaga kiriya kiriya wali wonna kiriya walla gye bamwiyana okitegedde omuneguzi omuteguzi omutezi wa ddiiro ku sturiti zonna abeerako eza Kampala ez'obubuga bonna bonna sturiti abaayo ng'avimba alira ddala oluvumba temwana kitegedde oye bamwiyana kyakabi kyapiri toto wa loodi ye bamwiyana yebbaamu okitegedde saaba banda saaba jowaje okitegedde saaba nigga saaba neguzi bintu eby'enjawulo buli katongole konna yakakulira okitegedde abantu okubeera nti enjaga tesobola kugwa mu ggwanga ate okubeera nti balasasobola kugwa mu ggwanga abalenzi abatayagala kukola bangala obunani abali bamayirungi abakakoola abanywi b'enguuli eyembidde abateguzi olina kusanga nakunyakulako akasimu abateguzi n'ababbi n'abaneguzi n'olwekyo bamwiyana bwebatukuba atwambaza ebyambalo ebyo batabasinga obunyi osobola abantu ku kyalo ne bakuba n'olayira sitaddamu kubba enkya n'oddamu era n'otegula akasimu k'omukazi bwe bityo abeera bamwiyana musambwa mulungi nnyo ate nga musambwa gwa bulabe era bamwiyana bwe bamutegedde nga wafunya mu kutegeerera bamwiyana musambwa mulungi nnyo okwetaaga okusamirira bamwiyana bw'atabuka gaba tosobola kujjukira bibonyobonyo byonna bye wayitamu n'olwekyo omukyalo ono mukyalo ono yeddira Mbogo era ng'omukyalo ono bajjajja be bajjabuzi basenze
basenze bajja buzi bajja banonya wakazi bajja n'amagana ente endiga embuzi bali balunzi banonya omuddo bali sente zaabwe banonya w'okulimira omukyalo ono yeddira mbogo era ng'omukyalo ono mucwezi omukyalo ono bajjajja baava bweru wa Buganda era ng'omukyalo ono asibuka ku kingezi za Rwanda omukyalo ono aine kiroto kye kyalina ekibiriddeko sitori eyo yonna kinjagala tuwulirize ate nakyo tukifunemu omusomo mulamba mulangire nafunye n'obubaka olunakulwokusajjo yana bandi ku ssomero kati nga ku ssomero wendi naye nga byensoma sibitegeera aboogere empola kyenva mpagamba nze entambula ngenze n'okugenda kaakati omukyalo nafunye obubaka ng'alina essomero waali ndoza nga bali mu kusoma naye omukyalo ono agamba nti nga byasoma bye basoma ye tabitegeera ng'ali ku ssomero naye nga bye basoma ye tabitegeera katuwuliza katundu ako oyogera mpola kati nga ku ssomero wendi naye nga byensoma sibitegeera mu kiraasi kyenva mpagamba nze entambudde ngenze n'okugenda kati bwe natuuse ewaka nensa neŋŋamba kangende okuluza nagenze kutuuzi nesanga kyagulanyi babadde ku ssomero bali mu kiraasi nga musomesa asomesa naye ng'ono bye basoma ne bye basomesa nga tabitegeera oyo bamwiyana ne bw'olikola lubaali nga wyenkana ki nga tebakulambikidde amasiga ga lubaali wansi agasooka mulimu essiga lya Kabaka Mulamu mulimu essiga lya bamwiyana mulimu essiga lya Wannema amasiga ago bw'otamala gajjayo wansi osobola okusamira lubaali ng'akubuzaabuza nga byomala byoddamu n'ofumba ebijjulo n'okola bikino n'okola ebintu eby'enjawulo naye nga lutegeera nga main point wa main answer ng'obubaka bwonna bw'olota buli vulugu agambye yabadde mu ssomero nga basoma naye ono nga ye tategeera tabitegeera ekyavuddemu neyeekyanga n'agenda ku luzzi bwe yagenze ku luzzi eyo gye yasanze Kyagulanyi tumulabiramu nnyota ki Kyagulanyi atudde mu nnyota ki Kyagulanyi ayogera ku Bobi Wine atudde mu nnyota ki Bobi Wine atudde mu nnyota ey'abamwiyana era takoma ku y'abamwiyana atambula n'ennyota bbiri ennyota ya Kiwanuka era ennyota ezo Kyagulanyi zezaamuwa amaanyi eri ensi ezo waya kubanga abamwiyana yakulira okujjako omuntu waya Kiwanuka yakulira okujjako omuntu waya oba okumuggyako ettaala obutalaba gy'alaga aba bakulu be bayunzi ba waya ate be bazikutulako kati bamwiyana ye mububwe ng'atambula alinga masannyalaze bakulu ki misambwa ki egyayunga waya ze okuzigatta ne waya z'abantu b'ensi yali Kiwanuka yali ne bamwiyana okitegedde ze nnyota ezo ezakikuba mu nsi n'amanyika n'amanyibwa buli wamu n'abakadde abavubuka n'abato kitegedde bonna ne bamumanya zaali waya kubanga Bobi Wine talina nnyo bye yayogera biri awo nti bikakafu nti oba byakugira bantu biki wabulira okwogera nga munnabyabufuzi bwakola ki kyokka nga ne bwe yandibadde tayogedde oledi yali amaze okuweebwa omukisa ogwo okitegedde ng'agenda kuwulirizibwa kati egimu ku misambwa ejja emisambwa era singa abadde asobola Bobi Wine ndoza yandisamidde n'ategeera bajjajjaabe ndoza ne bamuwa ekkubo okitegedde watali ekyo omuntu atategedde ennono akungula ebintu bingi omuli okuviiramu awo omuli obutayitawo omuli obutatuuka ku ekyo kituufu okitegedde so ng'omuntu bw'omala okumanya ennyota mw'otudde ennyota ezikubonyaabonya zifaako n'obaako ng'azinoonya ne bannabyabufuzi si basiru nabo bagezi ne kati singa batwebuuzaako ne tubabuulira nti ekikuba kye kino kati ono omusajja Bobi Wine ekimukuba bamwiyana ne Kiwanuka okitegedde waliwo ekibulamu waliwo ekibanja mu ekyo Bobi Wine ne Kiwanuka abo no bamwiyana ne Kiwanuka bamwiyana bwakuyambanga n'akuwa waya zonna n'aziyunga nezibeera kuba bamwiyana ye mawaya yasuula abantu eddalu yabanywesa enguli yakola biki yayogera kino nakiri yayogera ng'ekyalaani ku nnaku ne luziba bamwiyana baba yayogedde kati bamwiyana yayungulula waya omuntu n'atabuka omutwe alina waya zaakutula ku mutwe kyokka tebamwiyana y'omu yayungayunga waya ng'alina Kiwanuka kalimagezi
ne bawa omuntu ekifaananyi ng'ajja kulabwako ensi n'abantu omuyayaanira omulaba ku mativi mawanga g'ebweru mawanga gatulinaanyi ne mu ggwanga lyaffe mwennyini bamuyana ne kiwanuka bamuyana nannyini waya kiwanuka ye kalimagezi oba gatta emitwe ne bayunga waya emu basobola okuyunga ku nsi eno yonna ensi n'ekumanya kati mu kitundutundu ekyo kyekyo kati omukyalo ono asanze Bobi Wine njagala tweyongere okuwuliriza obubaka bwe tulabe kiki ekifudde mu kusanga Bobi Wine gwabaddemu amalagala ng'ebikata bya lumonde kati neeza kusaidi ya Kyagulanyi tebategedde nti waliwo abasajja abatuteeze kwabaddeko omusajja omuwanvu omu yebabadde mumakkati ng'ababiri bambi ate ndaba ng'abaana abatoketomuuko nga bakutte emmundu kati ne naye nga Kyagulanyi atuli wakati ng'ate ndaba nzenze kaliko omuwala Kyagulanyi ng'atuli wakati ng'osaidi ndaba waliyo omuvubuka omu nange nsaidi emu Kyagulanyi ng'ali wakati kati Kyagulanyi n'agamba temudduka mubeereewo kati abasajja ne bava mu malagala be bati ne bayimirira ne batusongamu emmundu kati omuvubuka ne nfukamira wansi ne mugamba totukuba amasasi tetukuba amasasi eyabadde kusaidi yange kyava asumulula kyemba n'akuba essasi erimpita mu lubiriizi erinjuzaako kakini ekakati obubaka bwe ndoza mbuulidde bulungi nannyini wabuulidde bulungi ono yazze ku saidi ya Kyagulanyi saidi ya Kyagulanyi katuntunuka bamuyana bamuyana n'amuwa omweso omwana akutte emmundu kiki mu lubaale ng'otandise okuttaanya ensonga ekikulwanirira gaba mayembe kitegedde bakabaka ogenda n'obabikka n'otereza ebyabwe ntabalo nga bwe zibeera n'oddako okumanya ebituntundu waliwo ekituntundu kya kiwanuka kituntundu ky'amayembe n'ekituntundu ky'abamuyana wakati ng'ottaanya ensonga akaana okukwata emmundu akaana kajjidde mu bulongo nti lubaale bw'aba ng'atudde ku bulongo akaana okukwata emmundu ate reno gye bweyongedde omusajja n'akukuba essasi ago mayembe gakubanja ekitegedde nekyo oba olina okumanya gakuyiga mu bubi kubanga bw'olwo tabakubye essasi si kirungi kintu kya bulabe basirikale nga bakubye essasi ate nga n'omwana emmundu gy'abadde akutte kyakulwanyisa ekitegeeza nnyabo ofuuse kyakulwanyisa ofuuse wakulwanyisa kale tetujja kukayana kasita obakawo twabutemyetemyedde eri naawo nawe otegedde tambuza ensonga z'abajjajjaabo ewaawo yenze omulangira jjuuko munnabuddu.